Jina kula nginaku za mwezi asatu. Omwezi ogwe kumi na ogumu. Omwaka kwa nkumi bidi mwa bidi mwe asatu. Eyo. Gagamba, bakolera kya okudaiva kinga. Social media eno. Bakolera kya kisobola okutwala amawulire nga never. N'abantu abasetinga pace ya social media. Nga balina okugenda ku ekyo. Ne bagamba bwe bati. Waliwo lwe baali mu kaseera akazibu ennyo. Nga bibakute entege n'amagulu ne bajjawo ekyuli amawulire ne gakyuka. Beetaaga okukola ekintu ekifaanana ekya ekyuli amangu ddala. Sina nnyo budde kubanga ebyolwaleero byange nze mugole. Kati Kenzo ne bebe kuru omu kumwage mwembi mugende muli enkoko ya mwe. Mwe mwali mugendo genda. Uwe kukatu wa mentioninga amanyaga mwe ku social media. That's why ono gwe tutayogera selu ani sobi ya rugudemu. Kukenzo ne bebe kuru kwe kwa abade agenda. Mwe mkama chaba bise kaka subi ya wade chansi yoko ene nyamucha aganye. Kukenzo ne bebe kuru kwe kwa abada agenda na chogere na kuzomweza asatu November. Katino nino ulira. Mwela lenyo mwela lidala okubanga muba njaba antu wa babula. Tetujia kuchigere tusigala unga tuba njaba antu wa fababula. Dynamics ensonga ezatisiza sobi ziwerako. Ensonge mkuyo okubuzo obujulizi. Obwebyo ebibeera mu safe houses kubanga abimanyi be babadde batukyalinga abantu buli kimwa kimanyi n'ebirala n'ebirala ekyokubiri okudivertinga social media okutujja ku mulamwa gwe tuliko gwe tutebanga nga tuguvuga so bite yakubiddwa bantu bakyalonga bwe babagamba so bibaki mutega. Kubanga buli muntu kyoli mu kye bakutiramu balowoozezza okumukuba amasasi nga bwe baakuba ikyuli ne balabanga kijja kutiisa nnyo ensi ate n'abakolera Museveni bajja gamba bannange enough is enough ono omusajja agenda tumalawo kwe kumuyita mu kikye ky'abadde akola ne baddira bulungi nnyo abasirikale. Ne baba teka yo kweli taka ne mundu eza AK-47. Ebyo nno muyinza okubulwa we mubijja. Ne bagenda nga papa sile baina okutta sobi. Era sobi yakunganya abavubuka okuva mu kisenyi nga bulijjo babadde akola nabo omulimu ogwo. Ababanda bali ababi. Era kisubira okubanga waliwo n'abalala abafudde ne sobi. Okubuzaabuza naye babadde baagala sobi. Sobi yagenze okutuuka n'agwa mu ataka z'abasajja babadde ne AK-47 babadde Banyarwanda. Ne bamudisami nga ne bamugyako pisto. Kati ne bamutema butemi na majambi okwefuula nti no mobu ye yasse mbwe kyalo kye kyasse sobi. Era we muna kakasiza kino. Mukama bayambe Museveni aveeko leero obwenkya omwaka guno 2023. Kitatta majambere mwe muddako era mudduke mujja tuyambeko okubeera abajulizi. Kitatta you are next in line. Majambere you are next in line. So bwatyo sobi bine bintu Museveni azze abikola ku lwakuba nti nno olumu abantu abasimatuse kasuku Kenzo ne bebe kuru. Omu kumwewe la debate inga kwa wetu wabu ugele alinyo ya mwene amanyaga mwene gaitao katikuwe kusala wosobi ye ba mugirenga byonna agenda lumuru ensonga zawe zibaba deba ina munda.
sobya veulumu kati mwina bakolera mu 7 mujukire abantu bano mujukire kawesi mujukire kirumira mujukire yisima Olexas ichuli mujukire zebura mando sobi oranya lokechi kazini mayombo nyakairima abo naba mu government batemudwa butemulwa abo naba mu government batemudwa butemulwa abantu 10 abo mbaletedde ko 10 naye ndagalamba weyo na abatano abachali wa balamu naye mubayigire ko mulabe saba sajja kabaka buyayamba mu 7 n'abanyarwanda ke bamukoze bulabadde bagenda omutta bamumalewo Chabazinga wabu soga alikundiri, I repeat. Mama Kadaga. Segirinya. Si papa alimumida. Katikolira Museve ningu uchimanyi. Abiriga. Babu naba alabanji nyumu mamanyi. Kasiri guanga. Numugenzi kasiri guanga. Bamu itembuja nebamuta. Kolera musebe ningo umanyi. Eliaso bisigeda biru wako. Kubanga. Tuwa mbulia. Waduwa abantu. Bana musoja gubaita. Katabira owa NRM ono owa sona mwagira kebisele vya ina kaswiri ya wada yugira kubintu vya wachibarama yali wa 2010 omusajjo yali ruddawa katabira jali kubanyi na information eiza anga ya kwati duwa bagenda kwati bwa mtegeze duwa kukumuno unyako Na yesi manyo bakatabira jali. Atute banga chinga takola video. Oliye ya yogi la kubintubi. Abachibara mani mbaga manti. Musebe ni agambi ya wewe sente. Nye mumuno nyezeko. Oba jali. Nawe komanda katabira. Nze nalina we mu 2010. Bobo sobora nga joli. Obo mtu wa manye chumu kwa tako vanga ya kwa atidua Nkubira koku namba yange plus 974-33-93-96-39 So tulabe Walwe chintu chenja galo gata Katabira Nawe nkumaze Walwa abantu abageze zako okuleta ebifananyi bya His Excellency Chagulanyi Senta Munga aline sobi Oba mu 1990 oba simanyi mu 1990 wati oba bali bava mu kibanda kya mupira oba bali bava mu mupira ngaline sobi bagala okubaako kye bateekawo kakati ekyo kye kiri His Excellency kye yayogera ngaline bamangere n'agamba I am transformed so mugezaako okubimuteekako Echo chibaita omuntu okutransforminga. Era kakafana nike mwagala omukubisa njagala mukatwalenga mukatwalenga ekyo okulabiraka ate namwe mukayigireko. Bagezaako katambuza okwogera biki okwogera biki naye ekyo chibaita omuntu okutransforminga for the better. Nawe nkumaze. Namwe mbamaze. Kali. Ngangena mu politics wolalo ne mu kigambo kya Katonda ekinyuvu ennyo kye tuyina leero. Njagala okwebaza Katonda. Olwa byonna gyempise gyampisiza mu kubonaabona mu kunyumirwa mu ssanyu ne mu bulamu bwonna. Okuntuusa wano.
okutuuka nga tebalina kye bamanyiiko naye nga basobola okwefiiriza kyonna tuselebureeti mi. Banaye mwebale nnyo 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 nnyo. Facebook mubadde ki? So mbeebaza nnyo bamikwano, sina kye nnyinza kubawa. Nalabyeko mwenna mwenna tikyalumbuye Pastor Muwanguzi, bannange bwe tukola emirimu egifaanagana na Vas, Moses Media, mwenna Masaba, bannaisinza bamenya nimba malayo, comment section, abambadde amatishati, amasati, bannange mu surprise nze simanyi mukama abawe omukisa. Bwe mmalirizaawo okwebaza Katonda olwa byonna, nebaza abazadde bange, nebaza Katonda olwa bazadde bange, daddy wange yo wali, mami taliwo, dead are not dead, they are living dead, simanyi oba gyali andaba oba simanyi nsi eyo bwefaanana. Yes, I can't imagine, ngezaako kugisoma mu Bible nawa, naye simanyi kati kikyali oba yalidde kamera, I don't know, oba bali emmere oba banywa mazzi, simanyi. Naye nga nabo mbeebaza olwa byonna, tebaalina naye wakiri kye baalina baakituwa, baatuwa Katonda. Bible egamba mu ngero, manyiza omwana omuto kubeera okutambuliramu newankubadde nga mukadde talirivaamu. Waliwo ebintu bye baatumanyiza bye baatukulizaamu kati nga byafuuka mpisa, byafuuka paati. Tetwanywa mwenge, sisuubira kunywa mwenge mu bintu bye sisuubira kukola. Sisuubira kunywa mwenge, sisuubira waliwo ebintu bye sisuubira kubeera, kubanga bwe batyo bwe bankuza. Nabo mbeebaza afande Katongole yonna gy'oli, mukama akumpeere omukisa. Nebaza maama Uganda ne bannayuganda bonna bempise mu mikono gyammwe, abampeeredde nga sibamanyi, abampa ekyokulya, abanzaala mu kivulu, nabeera mu kivulu nga temuli mu muntu amanyi, ne nfunamu abazadde n'olwaleero nkomunikatinga nabo, banfaako okumanya bwendi emikwano. So Uganda n'empa abantu abatuufu, n'enkulya mu mikono gy'abantu ab'enjawulo, ne bambeezaawo mu bintu bingi. Nammwe mbeebaza nnyo mukama bawa omukisa. Bwe mmaliriza ne nebaza generational leader waffe, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Bw'osoma Bayibuli buli mulembe ogusituka, Katonda asitulayo omu, omu n'asitula abalala. Waliwo abantu bangi abafudde ne bafanne n'obugagga munda mu bbonga, tebabuwaddeeyo nga tebabu liri nga tebabuwaddeeyo nga tebakontributi nze ku biriwo, ne bafa nga teba obolyawo nga tebannatuuka, ne batemulwa nga tebannaba. Mayombo yali ali mu 40s mu myaka gy'amakumi ano, omuntu w'obeerera ow'amaanyi weyandi delivering date, abasajja ne bamutta. Naye njagala okubazulwa Katonda olwa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu yavaayo n'atuzuukusa, n'atuterawo space, buli muntu n'amuwa chance. Yasooka nakka emagombe, n'ajjayo ebisumuluzo, buli omu n'amuwa kopi. Ekyo Bayibuli ekyo gundi kyogera, Yesu yakka emagombe n'ajjayo ebisumuluzo. His Excellency Kyagulanyi yayingira mu mannyo g'empologoma, n'ayingira mu Museveni awataali akisobola, n'atutandikira essuula empya, buli omu n'amuwa ekisumuluzo, era aliremwa aliremwa bibye, anaakikola okikola lwa ggwanga. Gwe yeetunda weetunda wekka, naye mukama tulaba abasajja ba Katonda bonna bwabadde Yesu bwe yasituka, okusituka kwe tulaba ba Petero, tulaba ba Yokaana, tulaba ba Matayo, tulaba ba Maaka, tulaba baani, tulaba ba Pawulo, ba Pawulo Pawulo gunda kasitasituka bati, tulaba ba Barunaba, tulaba baani. So abantu bangi buli mulembo ogusituka gusitukane n'abantu ab'enjawulo. So njagala okubaza His Excellency Kyagulanyi yanonayo abaali tebasaana, abaali bagobebwa, abaali banyomebwa. Naawe bambi mukama akuwa omukisa, webale nnyo, webalire ddala okugumira emiggo gyaffe. Nze tebankubangako emiggo manyi gyafande Katongole naje gya Museveni, ejange bagimukuba oba bagimwongera n'olwaliro bwaba Museveni ngakyalinayo ezange eziwere kumi azimukube, yeye yasalawo zikubwa ffe tube balamu. Niranze bwaba mukubye ezange nze binuma, kuba ne mwaluwa kwaliko ezange kyovula banga kati njogera.
Bible egamba Yesu yakubwa kulwa ffe tubebalamu. Yafa ffe tubebalamu goba dechi. Bwe bazimwongera bazimwongere. Kubanze sizisobola. So njagala kwebaza Katonda olw'ekyo Rise Excellence Kyagulanyi. Ate na mwe mwena abastruggle abatuwaniridde abampaniridde mu ngeri ez'enjawulo. Sina mama ne sina mama nali mpulyanga sina mama ne mukama yampa ba mama mukama yampa bazadde mukama yampa abantu ab'enjawulo mukama ngasseeka abantu ab'enjawulo nanzigulira ensi yonna sikitwala for granted mukama abampeera omukisa ng'omwana w'omuntu nyinza okuba nga nina obunafu awantu wonna kuba nange nabumbibwa mu ttaka. Naye I promise nja kukola kyonna ekisoboka okuderivalinga ekyo kyonna ekinsuubirwamu mukama kyeyamba mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda ayinza byonna. Amina. Tugeze mu program. Now Bible egamba mu kitabo ngeze mu politics. Bible egamba mu kitabo kya ekyamateeka esula 17 olunyi lwa 14 nti bwe mutuukanga kyamateeka eryo teeka ddamba buli kintu ky'osanga mu kitabo ky'ekyamateeka kirina ensonga. Bwe mutuukanga temukkirizanga omugwira okubafuga kubanga omugwira bw'ali bafuga. Bible eyogera ebintu bingi nnyo awaona omugwira by'alikola okweremeza mu buyinza, okugaggawala ennyo, okwegulira endogoyi, okwegulira embalansi, okubeera owaakabi n'ebirala bingi nnyo nnyo nnyo. But ekintu ekyo twakimenya. Museveni najja nga mugwira, tumaze okugoba Obote, tumaze okugoba Lutwa. Bannayuganda be baalwana, Abaganda be baafa, abaasinga okufa be baalwana, abataalwana tebaafa. Buganda n'efiirwa abantu emitwalo 8, kitegeeza be baalwana. Bwe mwamala okutuuka e Kampala ne mukwata omugwira ne mumuwa eggwanga lyammwe. Naali kajjalako kati myaka ayagala kuyingirana naye mukama yeebazibwe kubanga yavaako dda. Sobi teyafudde eggulu. Sobi amazaawo emyezi nga gijjo nga mufu. Amazaawo ebbanga nga atambula kiwala zima era bwonoonge era bamubadde okumpi bajja byogera ate nno munnanga abadde agamba bw'ati munnanga era abadde abeera awo ng'abeera atambula naye nga yeebase. Abeera yeebase naye ng'ayogera. Kati buuza mukazi wajja kkubuulira. Nungunyiza wali abantu abakabidde so gundi Sobi. Mbadde nungenda gamba Sodo. Era bonna beba. Omuntu tafa kwolwo. Museveni yafa olunaku lwe nagamba nti kiwedde. Naye akantu ako mwakatereka. Mumanyi nti akantu ako mugenda kasanga mu wataiso. Lwe nabagamba nti kiwedde Museveni lwe yafa. Bino ebisigadde mu mubireke. Kwolwo lwe yafa. Weewaawo. Kubanga nsobola okyogera wano mujja kunkaka nkyogere ŋŋende nkyogere omusajja agende wano nkyogere. Mwemumulaba mulamu. Nkugambye ababadde Sodo yatambudde okgenda eggomba nga mufu. Ono wamma akimanyi. Wamma gwe okimanyi ate kikugamba bwe bakukwata ne bakikubuuza gwe amanyi gwe okimanyi wamma. Kati wamma wulira. Ne tukola ensobi ne tukwata eggwanga ne baliwa omugwira. Naye era n'omulembe gwaffe guzze gukola ensobi ne gukwata obuyinza ne buguwa abagwira. Omulembe ogwaffe juuza aba Kampala Central ne bakwata ne tugenda okulonda ne tulonda omusajja yaani. Waliwo omusajja waalina erinnya ery'olugero gundi bamuyitani erinnya lye bamuyitani ali yeesimbawo ku bwa Kampala gundi Central egundi yali ku kaadi ya Nuupu yaani ekiki erinnya liryawo baliyitaani Semugoma naye mwerabira Semugoma siye Semugoma bwe lityo munnange
mwa wako de katongole singi omuyindi kati nga abasajja begatta abagwira nga batubba akalulu nga bakawa omuyindi gwe bayita Uhuru ne mutulimbira ddala mbu Uhuru muna Uganda wali omuna Uganda afaana n'oyo omusajja wali omuna Uganda afaana katongole singi juu yabadde atunnyonnyola eddiini y'abasinga singa simanya abasinga singa e Uganda tuyinayo Katonda ffe tuyina Katonda w'eggulu tuyinayo Ssemugoma wa Mayoyo kakati munna yoyo gwe njogera ku bwammeya bwa Kampala Central nga abagwira beegatta nga batubbako obuyinza nga ffe tusirika nga tulekawo omuyindi ng'omuyindi ajjawo nga Bayibuli yagamba omuyindi bw'alituulawo bajja babbako ebintu byammwe kati omuyindi atunda Bati Valley omuyindi kati atunda Bati Valley ajiguza abayindi banne Amin ya kwa ata abantu bonna abayindi bonna abasasula buli eyagenda Amin ya basasula obwo obukakafu we buli simanyo ngenda kalaba mangu akantu wako mami wa apo bambi ogera linya n'enjogera ekyo osobola okwekigira akantu wako nzijukiranga tukalina wano mami nga Amin asasula akwata cheke ajiwa abayindi bonna abaali babanjibwa era nebiwandikibwa ne mu mawulire njagala kuba wa referensi yago mugendeyo buli omu agakebere agalabe nzijukiranga mami wa Kampa njakanoonya paka omusajja yagamba banne Museveni n'amalafa nja kunywa mwenge paka kuwulira bubi kaka nowana ngenda kabateerayo the president field marshal Amin hands a check to the leader of the Indian sekunde kundi mukunonya manyaga gundi manyaga gakatabako waliwo akalala akavayo obulungi naye nga ekifaananyi okiraba ekyo oyo muddugavu Amin yali ahandinga over check okusasula abayindi bonna n'abasasula naye olw'okuba twakkiriza okufugibwa omugwira mu State House netukkiriza okufugibwa omugwira ku mitendere gya wansi bagabanyegabanye ebyobugagga by'eggwanga nga tulaba mbu abayindi be batusalirawo kikiffe bo be basalawo bo kye baagala mbu ne bagenda kutuzimbirawo simanyi eddwaliro simanyi university ate ne primary naye ng'omuyindi Uhuru yakisayiningiddewo nga tewali kwebuuza ku muntu yenna n'aba wa Bati Valley bagisendewo mujjukire omugwira bwe yatwalako Shimon mujjukire omugwira bwe yakakana ku Nnaabagereka essomero ly'ebyafaayo erya Buganda Nnaabagereka primary school omugwira akakanye ku bintu by'eggwanga byonna n'abimalawo naye ng'ekyawandiikibwa kitugamba temukkirizanga omugwira okubafuga naye ne mumala okuwa omugwira eri waggulu ne wansi ne muwa abanyarwanda be bacheya personis be ba permanent secretaries beba minisita beba pasta beba basumba beba ramuzi buli wogwa ogwa mu mikono gya munyarwanda wabula batwala ebyammwe
nga tulaba bwe tuti naye kitiibwa kiddire Mukama tebagenda bibulizaayo tebagenda bitwala ekyo kyo kyenjagala tusooke tukkaanye bino byo tubyogereko naye nabo nga bakimanyi tewali gye bagenda kutwala bugagga bwa Uganda ate abayindi mwangu bw'oba omanyi toli munnayuganda yanguwa okutuviira bannange mbabuulya baneeno no mwandi tuviiridde ng'obudde bukyali kuba mujja kunoonya we muyita nga temulabawo mbabuulira mujja kulaba ekisiikirize kya Museveni mulowooze mbunooyo muntu Museveni yafa dda kyomuva mulaba nga bagabanagabana ebyobugagga ebyo bagabana kubanga be bali mu leadership kati nokamba kakase tewali mugwira agenda kuddamu kwesimba ku kifo kya Uganda yadde okukulira oluzzi mbuuza e Rwanda waliyo omuntu ali mu leadership ye Rwanda nga ava Uganda nganzalo nga mucyoli mu leadership ye Rwanda waliyo omucyoli oba waliyo omusoga lwaki ffe mu Uganda waliyo omunyarwanda ali mu leadership naye mwe basajja mmwe mwe mulobere ku kisiikirize kya Museveni mulobere ku kusiikiriza ogwo anti mwenna yabamatiza nti nno muliwo ku lulwe era mutujooga ku lulwe kitegeeza mukoma ku ye si bwe kiri lwali lumu Yesu n'agamba nti nno kiwedde mpulira ekintu kiŋŋamba kyogere kati ekirano kiŋŋamba wiregeza leero abaana babadde ebusaabala ne bagamba buli omu yogera ekintu kyojjukira ku ASP kyayogera nga kikusanyusa bannange ndabye omugambo mu comments awo kansirike ne waliwo ekintu ekiŋŋambye nti kirike tokyogera nange ne nkireka ekyo kimu nkimaze kati kino kye nzigyemu ebyawandiikibwa by'olwaleero ye politics w'olwaleero katulabe eggulire lino ndyogereko tugende mu kigambo kya Katonda Speaker of Parliament ya Uganda baliko motoka ezibaweereddwa oluvannyuma lw'ennongoosereza ezakolebwa mu tteeka erikwata ku busiimo obuweebwa ababaka n'abakozi ba Parliament. Speaker of Parliament Anita Among agamba nti motoka zino zakukyusibwanga buli luvannyuma lwa myaka etaano era nga mu kiseera ekyo Parliament ejjanga okuvunaanyizibwanga ku by'okuziddaabiriza. Yaliko omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi ssaako n'amyuka ssentebe wa NRM mu ggwanga Moses Kigongo be bafunye ku motoka zino olwaleero. Tubaddeyo ku Parliament bibino mu bujjuvu. Motoka zino kika kya Land Cruiser eziwerera ddala ttaano ziweereddwa abaliko ba Speaker ba Parliament era ng'okusinziira ku nsonda mu Parliament buli emu emazeewo obukadde lusanvu ng'omugatte bwe buwumbi busatu n'ekitundu. Parliament okuba n'emmotoka esinzidde ku tteeka eriyitibwa Parliament Pensions Act eryakulwamu ennongoosereza omwaka oguwedde okwongeramu ebintu ebirala eby'okuwa abaliko ba Speaker ng'oggyeeko ssente abafunye emmotoka zino era baakwerondera baddereeva wapulanga Parliament yeegenda okubasasula. Emmotoka zino zaakukyusibwanga buli luvannyuma lwa myaka etaano wabulanga eby'okuziddaabiriza era byakusasulirwanga Parliament. These cars remain property of government of Uganda. Parliament will maintain this cars. Parliament will give you the former speakers the drivers. Parliament will share this cars. Abaliko ba speaker bafunye motoka kuliko Professor Edward
kugumayo kulye kya myuka speaker ne kya speaker omujjufu omubaka wa Busiro East iranga manamateeka meda Lubega Sseggona naye agamba nti etteeka lino liriko ebibuuzo bingi. Etteeka bweritya bwe ligamba naye abaliko ba speaker asobola n'okufuuka president so kikyamu okuwa abantu omuntu pension yasukka muomu ng'ava mu kitongole kyekimu ekiweesa omuntu pension nti abeere bulungi nga tumwebaza ebyo byeyakola tukiriza mwebaza mirundi. Sseggona agamba nti okusinziira ku tteeka lino speaker Anita Among alina okufuna emmotoka kuba yaweerezaako mu kifo ky'omumyuka wa speaker. Eri tteeka mupaka twa recommending etteeka likyusibwe abantu abo basigale ku pension wa mulundi gumu asinga obunene oba balondeko. We made the recommendation which was passed by parliament. We are waiting for government to bring the bill. If they don't bring the bill, we shall bring it. Minister abakozi ba government Muluuli Mukasa agamba nti baliko ebbaga eddala basuubira okuleeta okulaba nga bakulembeza abalala babaako bye bafuna nga banyusa emirimu gya gavumenti. Kyokka ono talambuludde ku bifo by'abakozi bye basuubira okuteeka mu bbago lino. And this falls in line with the policy that we have in the country of a decent life right from inception up to the time one is sent to meet his Lord, and particularly those who have been serving other people, it's necessary that their decent life should be protected. Eguli lele omulira byo bulungi baba wadde omusimbi one buli muntu yakutte kwezo emoto ka rest in peace kani kadaga yaganyo jinona era kadama kadaga kansubire ntino kimmanyi kyomanyi tokwata ku moto ke tokwata ku moto kezo boze kwata ku ogenda kuiwa petroli mu muliro jira ofafagana n'obutwabo obukuli mu mubiri ogira weta asato yongera ko bulala buli yajukute ko rest in peace nkubulide na ngenze mu program we eteka lye ba implement nzerero ere lyo kuba we motoka bali yisa mwaka guwedde na yo rwalero rede litandisa okukola era babadde boogera bakulaga nnyo nga bwe bagobera constitution bwe bagondera amateeka bakikoze mu tteeka constitution amendment amended law amended what of what of pension act of pension act etteeka ekkulu liri erya human rights ligamba litya lyo nga temuli implementing ku mbeera eziri ewaka e Uganda. Etteeka lyogera ki ku basibe, etteeka lyogera ki ku bawambibwa, etteeka lyogera ki wano bakulaga nti bagoberedde etteeka bali mu tteeka wakati. Tu abo bonna be muwadde ebyo ebintu bakadde lwaki temubawa pensioni ey'abakadde bali bonna ab'omu Uganda be muwa bwe giba ng'emitwalo ebiri n'ekitundu gimala lwaki tebagwa mu liri ery'emitwalo ebiri n'ekitundu lwaki bajjajjaffe be muwa ebiri ekitundu mwe ne mwewa ebimotoka nga bwe baabeera basupiika bwe baabeera nga baweereza twabajjanjaba twabaliisa twabanywesa twabawa buli kimu twaba wa buli kimu twaba tambuza ensi eno twaba wa privileges ez'enjawulo nga n'amafuta ga bwereere n'omusala nga gw'amaanyi ezo ssente baazikolamu nki lwaki tebaggwa mu tteeka liri ery'abakadde oba lwaki abakadde bonna temubakolera kyemukolera bano gwe muba temusobola kukwata abakadde bonna kyemukolera bano abakadde bonna abali mu myaka egyo nga temusobola zibawa bonna mubawa ebiri kitundu sekandi ajano n'emitwalo gye ebiri n'ekitundu buli lunaku nga bajjajjaffe bwe bagirinda owulya olaba aba abasajja
tugenda bisoma mu Bible. Kwabo bonnani atalina sente, kwabo bonnani atalina business, kwabo bonnani atalina mwana atasoma, abaana be bazaala nga bali mu gavumenti, abaana baabwe ne tubaweerera ne bafuna emirimu mu gavumenti oba ebweru w'eggwanga, abaana baabwe ne babatikira, omwana wa sekandi yali aweererwa ng'owafande Katongole ali bunja kavuba. Olwaleero I can feed afande Katongole, mutabani wa sekandi tasobola kulabirira sekandi. Waliyo pension yesinga nga n'abaana baabwe twaba investinga mu sente. If I can feed my father, how about to second his son? Yasoma nafuna zi masters. Nemo mtu itaba siru. Segona mbwela, ya gwentu amende. Wakile moto kemu. Emo afuna yachi. Ebanga yonale bakoze mu government, baba de bavuga moto kaza government. Bwavu mu government agenda gure yiye, inza ataina moto kasiriwo. Afani Katongole atamani jivuga taliwo. Kwano mwonani atambuze ebigere. Mbwa omuntu omwaga nafune motoka satu. Kadaga aine motoka ye kamuli nga MP we kamuli. Aine motoka nga omumyuka wa Nabbanja asooka. Owokutaano owomusanvu. Aine motoka nga minister wa East African Community. Aina afune eyo wa speaker, afune eyo wa deputy speaker. Niyo mtu itaba chiba sajamwe. Eze moto kazama zewo billion of money na yelaba Kampala bwafanana. Waliwe someleri etanga yo million nsanvu zoka lide kumurembe. Ngeye moto kemu elimu amasomero 10 na mukaga eye moto kemu. Elimu amasomero nga mukaga nga naye bana nga chetagawo trip za mayinja busawo ba seminti ba omusenyu bayiwe fowa bulungi batekemu entebe abana batule abana bawone envunza. Sekandi eze sente zonna yazitute zonna zagenze ku sekandi. Bwe kibanga parliament mwatula ne muwala jajjaffe emitwalo ebiri n'ekitundu bannayuganda, lwaki nabo si eryoteeka sirye bagwamu? Kubanga emitwalo ebiri n'ekitundu giyamba omuntu, lwaki giyamba baffe abammwe ne gitabayamba? Era sente ze baakolanga nga bali mu gavumenti baazikolamu ki? Nga kadama alinya omwana ava Uganda najje Saudi nga just anoonyeyo obukadde makumi aga nafunayo obukadde bwe 50 naddayo waka n'akyusa obulamu. Nafunayo obukadde bwe 50 naddayo waka n'akyusa obulamu. Naye obwo obukadde 50 sekandi yabufuna wiiki. Sekandi balizo bufuna olunaku. Nabera mu gavumenti obulamu bwe bwonna okuva mu myaka gya 8 mpaka jo wano mu kisanja kiwedde 2 kyokka ate jjukira etteeka ligamba ku musala gwe yali afuna asigala afuna 60%. Bw'aba yali afuna kakadde kamu buli mwezi afuna 6,000 ng'atudde. Kadama ali mu kiyumba afuna 6,000. Aina kokuwelera omwana, aina kokola biki, naye sekandi aina yeza abapangisa, aina ya apartments, aina yo biki, baina ebiraro, baina abaana babawerera bali weru wagwanga bakola emirimu babayimirizawo. Ni basajja mwe lwaki mutubba, tubakwata ne tubatematema mwe basajja mwe tubababi. Bagezaako kutinga etteeka, etteeka bwe mba mugoberera amateeka. Etteeka lya human rights ligamba ki ku kuwamba abantu? Twagala John Bosco Kibalama, twagala abantu baffe 18 ababula. Etteeka lyogera ki ku basiviliyanizi abasibiddwa mu makomera g'amagye bwe mba mugoberera amateeka? Ate NRM mwanyiziza niwe tabalina NRM n'omwangamba kontino wapi basi de comrade kubanga lye tukukusena mmwe.
kanjo gerebye mukola bananga ate kuluno nkamale bukamazi hani gumanyira mayi yeba nesibanga na yamba de yero bananje ni sati si ya yero kuba mujya gamba banaye mu manyina mu ni sati si ya yero Bumuwa mungo bile la mateka basa jamwe Mazima dalage njini chiche chiba chisoka Chiche che mwandi sose mugwanga Uganda Kubizibwe bile mugwanga Uganda mazima ni mungu watogu wa musimbi Katiba nengi kwa nanjagala murabi omugugu wa muzito kwa babatise Bwe maramba wa subi Mchebio vye murabi ye temuli ndayo bila mamurundi murala Musa yagamba bana ba Israeli nti aba Misri bemulabye abo bemulabye mabeganga batugoba abo temuli dayo kubala ba mulundi mulala nate n'olwanu tebaddanga yo balaba nze Bible kyengamba sikiddamu ate nkyogeranga bwe kiri kubanga yo Bible mazima temuli dayo bila bakona tebyo Bajanja febo nabwe mbate muso bula kubagulira motoka ezo kati bonna tuba we mitwale ebiri n'ekitundu jemuwa bajanja fe baba sekandi bagula we ebintu bwe muwa privilege ezo zona na baba bawe ebiri kitundu mbalagira afande katongole jagula ebintu mbalagira afande katongole bajanja fe bwajana akola ki bwajana yewandisanga mu mugoba nti gutonda bakutuuka Ate bwalinda linda muna janga bamugamba goyisewo nnyo. Kwa gamera mubirawo naye nga sente mu budget muri mu sente za bakadde. Muwayebe muwaddeye yo bunyarwanda nyarwanda bwamwe. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo nkukola mukwano je okay osomesa igize batabani bone bawalabo muri nyala Yesu kigambo kino kibekiramu kigwe ku mitima ja fenga takadungi kibalebala ne bala byacho bibereho mu nyala Yesu Kristo mwana Katonda yenze binatusabye. Amina. Nango luvanyuma lw'okubuulira abalala nemu okubeera atasaanira in Jesus' name. Amen. Wulira Yesu ekyamuleeta kye kino ng'abakadde abamu bafuna ebiri kitundu abalala ne bafuna agamotoka awo Yesu we yaleetera ensi empya we yaleetera endagaano empya ebyo byennyini ebyo bye byaliwo nga bakulaga nti bali mu tteeka era bakootinga tteeka Naye nga bateekawo tteeka nga liyamba bo. Kubanga Museveni akimanyi nti yakolagana n'abazeeyi abaali mu gavumenti y'Obote. Ne bamuyambako okuggyako Obote. Kati ayagala buli muzeeyi aba avudde mu gavumenti ye abeeko waamukuumira awo teyeegatta ku opozisoni. Asigala amutaddemu olujegere ng'era akyamusika ng'amukomyawo. Buli muntu yakola ne Museveni wali mu center bwati asiga tulowooza mbwe ebyo bimotoka bibeera bya bwereere ebyo biprivilege ebyo aba asigadde nga omuninga omusirikale yenna abasirikale aba UPDF yabateerawo etteeka yabagamba etteeka lya UPDF Act mulimu akawaayira akatugamba nze nakamenya osigala okyali wa UPDF wonna we bakwagalira bakukomyawo Nse nakamenya ne buyampita nagana namugamba yasamira muri mbwe jangu ebyo wagenda bigamba afande katongole ye yagala me afande kubaka ti afande ze bwe mulaba mbu Museveni afande afande atasobola kusiba bita ina changamba sibye byo mubadde munangira kugundi ku live ye gundi ye busabara Afande atasobola kusiba nga pata za kutukataba afande wangu. Kasota niko kutambula ne toyi. Njagala afande gwe tuyinza okubeera fenna ku ulinzi. Ennaku bbiri nga fenna tuliyawo abasajja bakubana sasa tusindise tutugudde kava bwe. Naku bbiri tewali asitula mutwe naye nga wetuli tuli balamu. Naye afande oyo w'okunkubya amasasi mbona agenze kulugira. Njagala afande nga pata zisiba. Yeyo ngenze yontya. Wulira. Yesu yagenda okujja ng'ebyo byebiriwo nga bakola y'amateeka agaabwe.
amateka nga gabwe nabagamba mumbulire parliament. Tata badiki. Tata ya wana Museveni ni Muhoozi. Afande Muhoozi nembi jako. Nzabira yivu nembi jako. Nga afande Muhoozi. Nga afande wani. Nembi jako. Barunda bizi wa mabarunda njuchi. Mtu ataswa kusiba bizi. Ulira. Yesu yagenda okujja nga bakwata amateeka agamu ne gaba fevalinga mu kitabo kyaba Ssekabaka kya Samwiri ekisooka sura ya kumeka ya kuna ya kusatu ya kuna twagisomako wano. Bayibuli egamba bakabona bajjanga n'ekyuma ekyerinnyo nga batwala ku nyama embisi ne batwala ku njoke ne batwala ku nfumbi. Ani ajjukira ekyawandiikibwa ekyo? Kiri mu Samwiri ekisooka sura ya kumeka ya kuna ya kusatu ya kuna around there. Nga abantu babateekako etteeka ery'ekimu eky'ekkumi ekyo oyina kiwa kuba kigasa bo, ng'ekibereberye bakitwala tekinnaba na kutuuka kubanga etteeka ligamba okuwa ekibereberye kati ekyo oyina kiwa. Bible kama nga bwakusanga ofumba nga soyamu ebinnyo biri ebyekyume ekyerinnyo nga soyamu bwati nga yola byonna ebijjirako nga byagenda nabyo kati nga balina ba expert asobola okusoyamu bwe kyonna n'akitwala n'osigaza sefuliya nga supu atokota ng'ebifi byonna omusajja wa Katonda abitutte. Ekyo kyekyaviirako eri abaana ba Eri okugaanibwa okubeera bakabona ab'ebiseera ebyo, era ku byana bye kwaliko ekyana nga bakiyita Yoweri. Yali alinako ogwana nga baguyita Yoweri. Negusoyamu negutwala. N'olwaleero bikomyewo nti amateeka agaabwe go bagayimplimentinga ne bakumenyesa sabbiiti nga tebaagala na kukulaba togenda mu ddwaliro ku sabbiiti nga bamenyesa omuntu etteeka kati ffe batubba batumenyesa emisolo tuwa emisolo bo tebawa naye ate beebenjoyinga mbu sekandi. Naye bannange Mukama Katonda wange naye Mukama yeebale mu bitukoze obudde bukedde mbwera paramenti egenda kusigala nga yeerabirira emmotoka ezo era za property of the government era n'okuzikanika era mu myaka etaano babakyusiza era ne babawa endala. Katulabe temwerabira ffe wano 2024 tulina okulonda mu Uganda ate Museveni avaako 2023. Katusoke tugende mu kigambo kya Katonda kuba siyagala kufuuka bujingo kuyogera wano bintu nga sisomye Bible. Kirazira ne mu Rwanda. Ulira Yesu bwe yasomesa Yesu wajjira ensi yali efaanana bweti. Matayo 2:3. Esura ya 2:3. Awo Yesu n'ayogera n'ebibiina n'abayigirizwa be ng'agamba nti abawandiisi n'abafalisaayo batudde ku ntebe ya Musa, kale ebigambo byonna bye babagamba mubikole mubikwate naye temukola nga bo bwe bakola, kubanga boogera naye tebakola. Era basiba emigugu egizito egiteetikkika bagitikka abantu ku kibegabega naye bo bennyini tebaagala kuginyeenyaako n'engalo yaabwe naye ebikolwa byabwe byonna. Teri kintu kye nasubwanga kubeerawo mu mulembe gwa Yesu naye era kale
njya kubera muguno nebaza Katonda kuwa murembe gunira awuri de Yesu byasomesa abafarisayo bibali abakuru ba mateka aba ba parliament ya abafarisayo bibali nga abakuru ba mateka era nga bakusomera amateeka okulira nga ayogedde amagezi Bible egambye batudde ku ntebe ya Musa eyo nno topiki nnene ntebe ya Musa Musa ye yaweebwa amateeka ekkumi be bakola amateeka Bible kyegamba eyogera ku abo abakola amateeka Musa ye yali ku ntebe y'amateeka nga yasalawo yaleeta amateeka okuva ewa Katonda yagaleeta yagaimplimenti nga bane mugire bwe muti Bible egambye abafalisayo n'abawandiisi batudde ku ntebe ya Musa batudde ku eyo entebe naye balina bye boogera ate waliwo ne bye bakola ennaku zino radio zonna ne TV zibadde zibuutikiddwa simu y'abantu abaabula kibalama ne banene banne neera nga aba abafalisaayo nga bajja mu studio ba Brandon Kintu omugenzi Kiwanda waliwo omusajja ye Bumaaryani Bumaarya ali awo yakulanga Nabbanja oba Nabbanja ya muzaala kiri kyana kyafaanana nnyina waakyo bannayi Nabbanja waliwo n'ani omulala waliwo awo ebisajja byonna ali omwawo ebisirusiru Fred Bamwine bonna bagamba bwe bati ekyeddembe ly'obuntu kyo tukiriiko bibiina tesi era siyagala kudda wano mpagira okuwamba aha kubanga eddembe ly'obuntu teririko kugamba mbwenaaremu obani aha ekyo saagala kugamba bwetyo bwabanga waliyo abantu abaabula ekyo nkivumirira naye nga kiŋŋamba kibalama ye taliiyo eddembe ly'obuntu lirina okubanga nga ligo nga lya bwenkanya buli muntu tetuliko eryo ddyo teririko NRM teririko gundi teri kubanga Uganda yaffe ffenna naye bw'ogenda mu byebakola biba birala wano Yesu kyavudde agamba osobola okukola bye boogera naye tokola nga bwe bakola kubanga bye bakola birala nkugambye omwana wa Sodo omwana wa Sobi agambye taata wange abadde muntu mulungi taata wange abantu babadde bamwagala niiba naye Mukama Katonda taata wange abadde mulungi ndabyeko ne muganda we muganda wa Sodo bw'abadde ayogera abadde yeebiise ataddeko masiki agikomeza wano era ayogera wa Sodo Mbusodo abadde agoberera amateeka abadde alwanirira ettaka ng'asooka kumanya oludda olutuufu kati olwo n'alulwanirira nga tewali kutwala ttaka era abadde muntu mulungi wano bye boogera obiraba nga abagoberera amateeka naye nga bye bakola waliwo omukyala yakaba n'agamba Sobi gwe wassa omwana wange Sobi gwe wassa omwana wange Sobi wanzitidde omwana naye nga bw'ayogera yagamba RDC omenya amateeka nze ngoberera amateeka toyingira wano gw'oli mupya tomanyi kusoma temugezane muyingira wano Sobi ne yefuula Sobi bw'aba ayogera owulira ng'ayogera amagezi naye nga bye bakola Yesu kyavudde agamba temukola bye bakola abasajja bo beefuula abatudde ku ntebe ya Musa era be batudde ku ntebe ya Musa ey'amateeka Yesu kyeyava ajja n'amenya entebe ya Musa Yesu kyeyava ajja n'abimenya ebyo ng'abo abasajja Bayibuli egambye bweti bwe baamala okutuula ku ntebe ya Musa bakwata omugugu omuzito ne bagututika ne batwetikisa emigugu emizito nga bo tebasobola yadde okugunyenyako bwe bati n'omukono gwabwe bo ne bagitutika kanzire mu nsoma akantu ako
Esule ya bili mwesatu. Awo Yesu na yogera nebibina na abayigirizwa be nga agamba nti abawandiisi n'abafalisaayo batudde ku ntebe ya Musa, kale ebigambo byonna bye babagamba mubikole mubikwate naye temukola nga bo bwe bakola, kubanga boogera naye tebakola. Era basiba emigugu egizito egiteetikkika bagitikka abantu ku kibegabega naye bo bennyini tebaagala kuginyeenyaako n'engalo yaabwe, naye ebikolwa byabwe byonna babikola era abantu babirabe, kubanga bagaziyafula kuteeri zaabwe era bongerako amatanvuuwa. Bagaziya maama ne bongerako amatanvuuwa ne bongerako emmotoka ku mmotoka ne bongerako emmotoka era abantu babalabe, bafuba okulaba nga beefuula abakabi buli ssaawa babalabe. Oli agambe era palamenti eno ey'ekkumi n'emmeka 12 yakirowoozaako n'amagezi mangi, obwo obusiru bwereere mwakwata bajjajjaffe ne mubatikka omugugu ogw'emitwalo 2 naye nga mmwe mugitya. Bwe giba ng'emitwalo 2 gikola, lwaki nammwe si gye mutwala? Lwaki si buli muntu ava mu gavumenti ateekwa okufuna 2 ng'etteeka? Nze nteekemu amafuta nvuge, nteekemu amafuta ga 2 nvuge boda boda yange ŋŋende ngitwalire Museveni erwakitula. Okwata nze ogenda obugenzi wali neŋŋenda nzinona neteekamu amafuta ga 10 neŋŋenda wali kugundi wano kugundi wano baitawo batya maamerungujja neŋŋenda nziwo sekandi kyamugambe wo sekandi sinonyiwo ne mutwalire 2 n'alinda omwezi oguddako ne mutikka bajjajjaffe omugugu gwe mutasobola kusindika yadde n'olugalo lwammwe abafalisaayo abo, wabula bongera kugaziya magandula, bongera kugaziya, bongera kweyongerako privileges ne beeyongerako omuntu omu alina ne bamwongera n'aba nga alina. Bayibuli egamba abo mubeegendereze mubayite wala, tebakoma awo, baagala engalo era baagala ebifo eby'okumanja ku mbaga n'entebe ez'ekitiibwa mu makuŋŋaaniro n'okulamusibwa mu butale n'okuyitibwa abantu nti labbi, naye mmwe temuyitibwanga labbi kubanga omuyigiriza. Otegedde nti nno Bayibuli ya leero, nakugamba Bayibuli bw'etakukolera makulu leero tojokya nga gundi nga gundi ono owawali ejindi, toyokya Bayibuli naye gyesonyiwe, giro gyesonyiwamu, okomewo enkyo ddemu osome, bw'etakukolera makulu era giro gyesonyiwa. Ddayo osabe ogambe Mukama Bayibuli tenkoledde makulu, siraba mu kigambo kya lwaleero. Mugabe Mukama siraba mu kigambo kya lwaleero Bayibuli eno leero ngyesonyiye, mpa buwi mwoyo ndabe waawali ekyolwaleero. Abasajja abo baagala ebitiibwa, lwaki tebabawala wumu? Lwaki buli muntu bamuwaddera wumu? Bongera kugaziya naye bannange, naye bannange, bw'atyo bw'ayogera Mukama. Yesu bwe yalaba ng'ebintu bituusaawo yali ayina okuleetayo ekipya, kubanga abasajja batumenyesa emigugu gye tuta bo gye batasobola na kunyeenya n'olugalo lwabwe bwe bati okusongamu bwe bati, bamekinga shuwa nti gw'ogwetikka. Bwe giba 2 gy'emingi nabo bagifune. Ekirala mukwotinga etteeka, lwaki amateeka agamu agabayamba muga implementinga amateeka ag'okubuzaawo abantu go lwaki mugateekamu obuwaayiro ate teyazze naba officials ate akati katugire ate tewali ndagamuntu ate tewali biki ate tewali bino, lwaki agammwe go gabeera, lwaki ebyammwe byo muba mubigoberera mu bulungi mu butuufu, lwaki ebyaffe bye mutunyigirizisa? Naye Mukama yeebazibwe kubanga waliwo ekipya. Wulira, ekyo kyasookwa ebyo byonna byalengerwa nabbi Yeremiya. Jukira mu Yeremiya essuula emu Mukama ng'amugamba nti nze nakulonda ne nkuyita olina by'ogenda okukola. Yeremiya bw'amala okukula alina ekintu kye yalengera n'abirengera ng'obudde bukyali, n'ayogera bw'ati mu Yeremiya 3:1. Yeremiya 3:1 yagamba bw'ati, kino kye tulimu e Uganda.
Irimia asatu mwemu unyiru asatu mwemu. Laba ena kuzijia mwagira mukama. Rendi lagana enda gane mpya ne nyumba ya Israeli ne nyumba ya Yuda. Asatu mwemu. Singa endagaano bwe yali gye nalagaana ne bajjajjaabwe ku lunaku lwe nabakwata ku mukono okubajja mu nsi y'Emisiri. Owulidde Bayibuli bw'egambye? Yeremiya alagula alina ekintu ky'alengera kubanga ebintu bikyuse. Bamenya amateeka gonna bagamazeewo gayamba bamu. Omanyi lwaki Katonda yaggyawo ekintu ky'okuwaayo saddaaka ng'omuntu ayonoonye? Abaavu baali tebalina we bayita kusonyiyibwa bibi. Kubanga talinayo yadde enkoko naye ate alina okuwaayo endiga. Yatuuka n'abagondezanga namu n'agamba bw'ati, bakabona balunde ng'endiga ze zibeerewo. Kiri mu kitabo kye. Kiri mwani. Bakabona balunde ng'endiga zibeerewo, gw'ojje osasule endiga eyo bw'oba tolina w'ogijja. Bino by'olaba Sitaani alina ebintu ye bye yasigaza nga ye yabisigaza. Omuntu nga bw'ogenda ku musawo n'agamba ha muzzukulu ebintu bya muzzukulu nja kuleetayo amazzi g'entonnyeze endebe bbiri. Olete n'omugo gw'omuzibe. Omuzibe nga yali agutambuza. N'amala n'akugamba nti kakati bannange nze amazzi g'entonyeze ngenda gajjawo endebe. Endebe yenkijjajja. Wano waliwo abantu abatamanyi ndebe. Endebe. Ndeku mukaaga n'ogambye ndeku. Wano waliwo omuntu atamanyi ndeku. Kati n'akugamba waliwo omuntu muzzukulu, waliwo omuntu omuntu ali eyo Buddu. Buddu bwulya Buddu n'ogamba Buddu. Buddu n'ali awo awo ali eyo Kyaggwe Bugerere. Ojja kuleetayo sente. Bulindako ya mitwalo masanvu n'ekitundu. Nga bakulaga nti bo baba nabyo ebyo Mukama yali yabigamba bakabona balunde ng'endiga babeere nazo. Mukama yagambako nti ayagala endiga. Yagamba abaana ba Isirayiri nti ayagala endiga. Nga yakamala oba mwaka oba myaka ena in between there. Myaka emeka mwaka nga yagala ekiriga nga kitoototo si kumuwalira ebikatuuse. Kati nga bano bakabona balina okuba nabyo gw'oleete ssente bo bakikukolere. Naye nga waliyo omuntu azze ekibi nayonoona Katonda nga talina ssente nga talina ndiga. Kati abagagga ne balyoka beegiriisa ne bakamala. Bayonoona bwe beenenya, bayonoona bwe beenenya, bayonoona bwe beenenya. Kuba bo balina ebisibo, balina ssente, balina ssente. Bambi ng'abaavu tebasonyiyibwa. Ate nga Katonda w'abantu bonna kwe kuwaayo saddaaka esembayo eya Yesu. Kati buli muntu Shekankata jjo yabuulira n'agamba ku bumu ku butambi bw'obutambula yagamba. Yagamba mukole nnyo nga mukyali balamu. Kubanga ekyo ekinnya ekyo kye mulengera ekyo yayenaga ekyo ekinnya kabbuli wallahi basajja mwete mukimanye basiraamu. Kati kola nnyo kubanga eri ogenda kuwummula mirembe na mirembe. Naye musiraamu senga tokola nnyo n'owummulira wano ku nsi wallahi musiraamu ojja kukola mu kabbuli kuba wawummulira ku nsi.